Mandela azeye wa mirembe era na mwenenyeza anti bagamba nti wova toyombye atera wotera okudda naye no ne wankubadde nga Mandela ewa mirembe yavaayo nga yekywakywanye ngaayombye naye atazeeyo nasaba ekisonyiwo era mirembe namusonyiwa. Mandela no okudda ewa mirembe kiddiridde okutula wansi ne mwana muwala Joseline bwatyo n'amuterako emboozi. Joseline nga Joseline ala ze Mandela nti mu butuufu William obwenzi bwe bwa kika kya waggulu bwa kika ky'amaanyi nnyonnyonnyo era bwatyo Mandela n'amubuuza butya bwe baasisinkana butya bwe baayagalana. Mandela Joseline nno ngenda kumwagalako wano ekintu kimu nti talimbye Mandela butya bwe baasisinkana naye ate najja amulimba ekifaanagana ku mukwano gwe oba ekyamukwano gwe gwalaga nti yafuna mu William olubuto ne luvaamu n'addamu n'amufunamu olw'okubiri. Wano nno Joseline alimbye Mandela ng'ayitira mu mukwano gwe. Gw'olowooza lwaki Joseline alimbye Mandela n'atamubuulira mazima nti nze kennyini namufunamu olubuto olwasooka ne luvaamu ne mmala ne mufunamu n'olw'okubiri nakati ndulina naye ate n'amulaga nti mukwano gwe. Gw'olowooza lwaki Joseline alimbye Mandela? Nze no nandilowooza nti Joseline alimbye Mandela ng'ayagala alabe reaction za Mandela. Mandela aliyakitinga atya? Mandela ayomba? Mandela amugamba nti n'oyo mtwalayo gy'ali oba agenda kubikomyawo? Joseline mu kumaliriza okulimba Mandela afundikidde agamba nti mukwano gwe ate sitiru akyayagala William, ekitegeeza nti ne Joseline nga Joseline omutima gwe gukyayagala William era gukyamuyaayaanira. Olowooza bw'abanga Joseline akyayagala William nga yatukane ku accident ereka ddagalasi gw'osuubira nti olubuto luno enkula gye lukula era nga lukula ludda maaso, Mandela w'anaamanya ebintu bino nti ddala Joseline yamulimba kuba ekintu kino kigenda kuzuka essaawa yonna. Bw'abanga Joseline takedde ku makya n'ajjamu olubuto, mmanya nti Mandela ajja kulumanya. Ddala Mandela bw'alimanya ebintu bino nga Joseline bw'abimunnyonnyodde nti mukwano gwe ng'amulaze nti ye yamuta ate nkeera n'alaba olubuto oba n'alaba omwana, osuubira Mandela agenda kuwulira atya? Agenda kuliyakitinga atya? Ye bannange ekyamazima, golowooza lwaki Joseline abuulidde ebintu bino Mandela n'alaga nti tamukisizza wadde ng'amulaze nti mukwano gwe? Njagala ogende mu comment section oteeseze wamu nange. Joseline nno nga Joseline abadde alambise bulungi ensonga ze ng'azibuulira Mandela era ng'atalimbye lwakuba amulimbye ekyolubuto. Bwe tudda mu mbeera ezaani eza Mandela okubeera nti azeeyo mu ofiisi ewa mirembe, Mandela nno ngenda kumwagalako ekintu kimu nti ategedde ensobi ye era n'addayo n'asobola okwenenya ate era ne mirembe bwatyo ne mwagala olw'okusonyiwa Mandela. Mandela nno mu luvannyuma lw'okumanya nti mirembe amusonyiye amwenenyereza amuteredeko emboozi eya William, amuteredeko embeera za William butya bwe yamusanga era ne William bwatenyenya bwatavaayo kubeera nti munnange afaayo alwanirire Mandela. Ddala bw'abanga William teyalwanirira Mandela nga Mandela alaze nti n'essaawa ya leero William tatuukanga waka takomangawo, osuubira William aliluddawa? Njagala ombulire okusinziira gwe nga bw'oyinza okulowooza. Nze nno ngamba nti William engeri gy'atagwayo, William ayinza okuba eiza nga obutego bwe bungi ng'ayina omukyala omulala eza nga yaddayo ewa mwana muwala Maya oba ewa mwana muwala Haula oba okuddirayo ddala nafuna omukyala omulala kubanga embeera za William tezisobola kubeererawo. Gwe ku lulwo otesa ng'ogamba nti William ayinza kubeerawa era ayinza kuba nga yalagawa okubeera nti essaawa eno tatuukanga wani wa mwana muwala Mandela? Mandela n'oga Mandela ekyamazima nti ayina laavu eya waggulu era William n'akomawo ewuwe asobolera ddala okubeera nti amusonyiwa ate omukwano ne guddamu
ne gugenda maso kuba endaga jalaze Joseline nga aliye wa Joseline na mugamba oyo muwala ne bamubonya bonya natuko olubuto okuvamo naddamo nafuna olubuto olwokubiri nga tata William atera nafundikira nga agamba nti naye nange William mwagala nange byankoze bingi naye William simuta ddala osubira William ali mu kintu ki ekyo ekibonyabonya abakazi kubanga ne mwana muwala Priscilla era naye twamulabye nga mu butuufu akyakaayana ng'omutima gukyamulumira William kwegamba William ye musajja atateeka ye musajja nga ne bw'aba akukoze ebizibu ebifaanana bitya asobola okuddira wabanga William buli omu amwagala asigala akyamwagala gw'osuubidde nti William yamala n'addayo wa Daphne Daphne n'amusonyiwa kuba William alabika nga takyayika William alabika nga tavira kwa kuba ku bintu byonna mwana muwala Joseline byayisemu ne William ne mwana muwala Mandela byayisemu ne William esaawa zino bwe banditudde ku meza banditeseza kimu kya kumuvinga ono banditeseza kimu kya kuta William bwe bamutera ddala buli omu n'alagira ddala nti ku luno oba ku extent William gyatuseeko ku luno kamute ntambuza obulamu bwange naye ate buli omu sitiru akyalaga nti akyamwagala era akyamufiirako awo w'osobola otubuuliza nti gw'osuubira William alimu ki era Mandela William bw'anaaba akomyewo mu maaso ge n'amwenenyeza anaamusonyiwa oba anaasigala nga aho obusungu bukyamuluma ng'obusungu bukyamutta nga awulira nti takyasobola kugamba nti no akkirize William ye mirembe nga mirembe mu butuufu bamubuulidde embeera zino Mandela z'ayitamu oba Mandela z'alimu gw'osuubira mirembe agenda kugamba atya Mandela kuba tetufunye information yonna mirembe gyazeemu Mandela tugenda kuba tugifuna mu episode enebeddako naye gw'osuubira nti mirembe nga mirembe agenda kuddamu agamba atya Mandela agenda kumugamba era kwesonyiwa William amuvinge onu oba agenda kusirika busirisi okusinziira ku mirundi gyazze ng'abuulirira Mandela ng'amulaga nti William si ye musajja asaanye okwagala naye bw'abanga abuulidde mirembe nga Mandela abuulidde mirembe nti yatuka okusibira William mu nyumba atera William n'ayitamu n'agenda osubira mirembe agenda kubeera ng'amuddamu ti atera kimu kyakubiri nti munange abaana ab'obuwala wano nno waliwo ekyokuyiga kinene nnyo nti si kirungi kwesiba ku muntu si kirungi kulemera ku muntu kuba omusajja buli lw'omulemerako ennyo n'omulaga nti omwagala nnyo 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 atuuka ekiseera n'akusavaliyo nti ne bw'aba yandibadde kwagala ne bw'aba yandibadde akufaako enjagala tegwe gy'omwagala n'otuuka n'okububa n'otuuka okumusibira mu nnyumba munange oyinza okutuuka ng'ate ye akukyaye bukyayi kwegamba mu ngeri emu oba endala nti okwagala ennyo ennyo ati da endi ku endingapu ng'ate kwonoonye bwonoonyi nti omuntu kisaanye omwagale naye ng'osobola okumanya ensobi ze ng'era w'asobezza omanya nti leero luno asobezza ate leero luno tasobezza naye Mandela nga Mandela ekyamazima nti ensobi za William taziraba olw'okwagala okungi kwalina gwe naali eyo mukwano oyinza kuyigamu ki mu kintu ekifaanagana bwe kiti njagala ogende mu comment section oteeseze wamu naawe naye nga sinava waggulu nsooka okukwebaza ennyo gw'omulabi wange yonna gy'osinzidde okubeera nga olaba omusenene Wanyana Yugi Media era ne nkujjukiza nti munange nno Climax ku Easter Monday ali wali ku jogizi ebulaga jogizi ebulaga nawo nno emabega w'akatale k'okumwenda awo w'osangira ddala jogizi nti genda ku Easter Monday ogende weerabire ku baana ba Aromatic nga bwe bazannya emizannyo ku stage ate era ne nkugamba nti mukwano bwe gubanga gwe mulundi gwo ogusoso okubeera nga otweyungako nkusaba busabi nti subscribinga video ogimpeereka like ate ne mu comment section onteremu endowooza yo okusinziira gwe nga bw'olowooza ku kiki ekigenda okuddirira wakati wa Joseline ne Mandela singa Mandela amanya nti Joseline iyo alina olubuto lwa William.